The other day, when it was just a few days ago, and I was driving. You know, I'm also some sort of driver. I was driving with Mama and my daughter, and I became a botanist, showing my daughter the trees, this one. Then I got diverted. But when one was going off the road, we could have had an accident. The other General Yoweri Kaguta Museveni ne famire ye basimatuse akabenje okusinziira ku ye ayongedde okubeera nga nnyonnyola akabenje kano bakasimatuse batya. Tugenda beera nga twekkaanya embeera eno mu ngeri yemu. General Museveni yalabudde era ne yeewaliza ddala mutabani we era nga ye muduumizi w'amagye g'eggwanga Uganda General Muhoozi Kainerugaba aleme ensonga ezigenda mu maaso wakati w'olutalo Iran, America ne Israeli taziwandiikako ekintu kyonna. Mwami Museveni yagambye tageza n'awandiika ekintu kyonna ekyekuusa ku lutalo luno. Wano muzeeyi yalabidde wala era twali wano ne tugamba nti omukulu nga tannaluwandiikako. Kakati muzeeyi we yagambye togeza. Mu ngeri yemu Mwami Museveni yasinzidde awo wennyini n'alabula ne Paalamenti n'abakungu ab'enjawulo obutateesa yadde okubaganya ebirowoozo ku lutalo luno. Yadde okubaganya ebirowoozo ku lutalo luno. Mwami Museveni kiki yeewaze? Tugenda kiraba mu vidiyo eno oba olyawo tutegeere. Mu ngeri yemu njagala kutegeeza nti olutalo lwongedde okunyiinyiintira. Mu kwongera okunyiinyiintira kigambibwa nti America eno yakubye amalwaliro. Embeera eno ereese ebibuuzo bingi mu balwanirizi b'eddembe okwetooloola ensi yonna. Nti kati America ekuba ebifo omuli abantu mwennyini. Tugenda beera nga tubitunuulira wabula okusinziira ku Secretary of State agamba nti America tennaba kulumya muntu yenna, tennaba kuba civilian yenna. Tugenda beera nga tubitunuulira. So nga ate waliwo Sergeant Brian era munnansi wa ggwanga lya America yavuddeyo n'abuuza ne yeekalakaasa ng'abuuza ddala America yeetaaga okulwana olutalo luno lwa Irani ng'erwanirako Israeli. Kubanga abantu bangi bakkiriza nti olutalo luno America yaluyingira lwa kubeera Israeli nti eri kunwaniraako. Kakati Sergeant bwe yabuuzizza ebibuuzo bino bamututte nga mwanga. Tugenda kubeera nga nabyo tubitunuulira. Besi ya America mu Dubai yakubiddwa abasajja aba Iran bakalubye. Justino omu Iran akalubye. Eggwanga lya Iran lyatandise okungubagira omukulembeze waabwe Ayatollah mu butongole. Wakati mu kubeera nga bamukungubagira baalabudde buli munnansi wa Iran awagira America ojja kifuuwa ng'okizza munda. Bino byaddiridde oluvannyuma lw'abamu ku bannansi ba Iran okuvayo ne balaga essanyu ne basanyuka nga basse Ayatollah. Kati gavumenti kooti yagambye mujja kukiwulira. Tugenda beera nga nabyo tubitunuulira. Mu ngeri yemu tugenda kubeera nga twekkaanya omuyizi eyafiiridde ku ssomero. Omuyizi ono kye kyamuviiriddeko okufa. Ebibuuzo weebiri bingi bye twetaaga okubeera nga oba olyawo tunnyonnyoka. Ebyo n'ebisingakaawo bye tugenda okubeera nga tutunuulira mu mboozi yaffe mukwano gwange. Nzikiriza tukolemu bwe tuti katono nnyo bingi by'otasaanidde kubeera ng'osubwa. Kankomewo. DPTV Uganda, Dawn People Television. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abagala Kyagulanyi tulina llo
Kyagulanyi tukwagala kulle kyoberawo ng'okimanyi genda olabe ekiri ku internet. Era mwami Museveni njagala kino okiteeke mu mutwe. Bwe wabeerawo omuntu anakuwa akatambi kana akakuwa abaana tebalina kye bakwagaza. Bakwagalako ssente. Tebalina wadde mpeke. Gwe ng'oyagala okumanya nti abaana tebakwagala. Bayite nga transport waabwe. Okulya n'okunywa kwabwe. Bw'omala buli omu atambula agende nga bwe tukola ekavule. Kati ekavule ffe kankubula ekibeera ekavule. Ekavule ova wano kanize ali nva wano nengende ekavule. Nga transport wange. Sisobola kuva kavule nga sifudde emitwalo 2. Mulimu abaana abeerawo nga beetaagamu okuyambako waliwo ebintu tuma tulina okusondera ssente. Tugendako kullo kuba omusajja tumwagala kullo. Naye abaana bali mu kweyuza beeyanisa obuziine. Bannange ejjumba ya Nabwandu eyidde. Mwami Musabba abaana bakwagalako ssente. Ekyo beerawo ng'okimanyi. Naye nga njagala mu kimanyi nti fe omusajja waffe tumwagala kullo. Kullo! T-shirt mwe mugabanga befe ovule etandika ku mitwalo 2 mwegi. Teri t-shirt ya nupu gye bagikuwa. Ambulera yokko omwana ku kitebe agirunda emitwalo 3. Baba tutte ekisozi, baba wadde kachai, baba wadde set, bonna beeyanisa obugunda. Nze kyamani, nze nalona gundi, nina sosi wa soni, ndi wa sosi wa soni, ndi wa gundi nomanyira, nina kino tongesamira. Lwakira bantu tutte. Wadde sete. Wetuli gumi. Eyo yembeera eyaleeteddwawo oluvannyuma lwa General Museveni okusuubiza abantu abakolera ku mutimbagano ensimbi eziri mu billion 5. Abantu bali eyo bali mu kweyuza. Ali muzungu agamba Kyagulanyi tewaliyo bya bwereere. Bw'ogendayo oba ogenze na kuyamba abantu abali mu bwetaavu era tewaliyo kya bwereere. And indeed ago ge mazima. Mu ngeri y'emu njagala kusooka tuzannya akatambi kano ka Kanso Tugume. Kanso Tugume yali wa NUP. Then nga womanyi ebyensi omusajja ne tukitegeera nti yasala n'agenda mu NRM. Ebyamutuukako bye bino mutuwe. Pampo omukekororo jejo westiibwa manya agangenze Gideon Tugume gasiya muzukulu wa Ndere agakyalo. Nenga olabika bulala kati. Nali nfudde. Kiki? Obutwa pampo omukekororo nga ngenze ku lulale ya President Museveni esembayo. Banga kuruno na mukira campaign. Biri byonna nali nfuddeyo. Eno mwene UPJ nali wawona twavaayo dda. Nganze katate nchikubira muzeyi ngamba nti muzeyi agende mu maaso social media nawalala wonna mukera kumacha mwami Kiwanda kubira sima ngamba baneetage kororo nga 13 mukera nyambala bulungi akakoti kange ngenda amanyi ngeze kusinkana mukulembeze w'eggwanga watu nekusa ekifaananyi naye ntuuka wali batutuuza wano watuula batutuuza emabega bwetuti muganda wange amazzi gasooka ne gajjago nengasigenda ku zigwera saa musampule nnyo tenga akankoleki bagenda okugenda okugamba tugende tukube ebifaananyi nvaayo okugenda okudda nze nanywa bunywi walekawo amazzi nanywa bunywi okumala ssaawa bweti natabuka olubuto SFC yanzikyawo nga nkola businzi lutabusesema ate nzikubulya nga nkola businzi kino kyenkwakyagwa. Oyo ye Kanso Tugume. Ebyo byafuna naye mu ngeri y'emu nzikiriza tusooke tuzanye ate gwe bayita Kaweesi ye yakeegatta ku NRM ng'era naye ava mu NUP. Abantu tetuyiga ogenda tuwa omwami Kaweesi then tutandike lumu video yaffe. Museveni bayajja okulembera bapadda bayajja okulembera bapadda abalala bakadde n'okulaba tebakyakola ki Kyagulanyi tutalina budde balala buno bwe budde. A few moments later. Mwami Kyagulanyi na ttiimu ye bantu babi nnyo. Ngenda kutangaza eggwanga mwami Kyagulanyi bandi kye bali. Munindeke sawa. Mugenda kundaba president ngala. Tewali atamanyi n'okukomanda. Uganda yonna. Tewali atamanyi n'okukomanda. Era buli muntu yeebuuza n'okukomanda kisiki alina bya n'okukati.
sikalanya banno sikyalanya bantu babi nnyo batwavuwaza kati nasigadde komanda. Nzanye obutambi obwo lwa nsonga oli Tuguma agamba yava mu NUP n'asala kino ekisanja n'awagira President Museveni ne bwe bamukubira essimu gye yagenda bamuweerayo butwa. Kakati ono Komanda Kaweesi teyafuna kaadi n'azimba omutima. Mu kuzimba omutima owulira bye yali ayogerera NRM ng'awaana Kyagulanyi. Mu budde buno agamba nti bamulinde Kololo nga Mwami Museveni alayira ababuulira obubi bwa NUP bwonna, ababuulira obuziina bwa NUP bwonna. Okakasa otya nti gwe bakwagala musajja gwe? Okakasa otya nti toofune ebizibu Tugume bye yafuna? Anyway, mbaanirizaako basebo ne bannyabo, buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera, abali mu bitundu by'ensi ebyenjawulo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mutwegasseeko nate olunaku olwaleero. Njagala kusooka n'okubeebaza ak'ensusso nti bannange mwebale nnyo nnyo nnyo. Olunaku olwajjo nazze n'omwami nga yeetaaga obuyambi. Emboozi ngenda kujjanjibawe jjo twabadde mu ddwaliro gye twabadde bamukozeko operation esooka yagenze bulungi. Ebyo tugenda kujja nabyo. Bannange mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebale kutaasa nsi, mwebale kubeera na mitima mirungi. Ngenda kujja bye tuyogerereko mu story gye twakoze mu ddwaliro. Njagala nkusabe video gimpeere like mukwano gwange eyakatwegattako nga gwe mulundi gwo gw'osoose okubeera ng'olaba omukutu guno, genda maaso n'okubeera ng'ate osubscribinga. Eno DPTV Uganda yenze Sajjime. Tutandise bwe tuti olunaku olwaleero. Njagala tutandike ne Mwami Museveni. General Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo olunaku olwajjo n'ategeeza eggwanga nti ye ne famire ye ng'ali mu mmotoka avuga, mukyala we nga mwali ne muwala waabwe basimattusa akabenje. Mwami Museveni bino bye bimu ku bigambo bye yakozesezza. Yabadde alaga muwala we emiti ng'amubuulira ne we bagiyita. Wakati mu kubeera nga ali distracted n'ebyo amulaga guli muti we guti guno muti bwe guti, katone emmotoka ewabe ateetomera omuti. Mwami Museveni nabadde ntunuulira ku birowoozo bya bannayuganda ne ŋŋaana bannange. Anyway, katufune General Museveni ng'ayogera ku nsonga eno, then nzije tweyongereko mu bisingako awo. Just a few days ago, and I was driving. You know, I'm also some sort of driver. I even qualified to drive a lorry because I drove one in 1972 when we were attacking Mbarara. Our soldiers ran away and I had to drive a 7-ton Bedford lorry with the Tanzanian National Service. So I was driving with Mama and my daughter, and I became a botanist, showing my daughter the trees, this one. Then I got diverted, but when we almost going off the road, we could have had an accident. But God brought me back in time, and so every time you can see effort of man. So what I don't accept is don't work,
stray, no. Okay, kale oye General Yoweri Kaguta Museveni bwetubanga tuvuddeko eyo nzikiriza era nga tukyali wa mwami Museveni yavuddeyo olunaku lwabadde lwajjo bwatyo n'agenda mu maaso n'okubeera nga alabula era nga yasinzidde mu mukolo gwabaddewo ogwa Tera Sita olunaku olwajjo. Mwami Museveni n'alabula mutabani we ye General Muhoozi Kainerugaba. Ono tumumanyi bw'agenda ku mukutu ogwa X bw'aba yasazeewo kuwandiika era asobola okusulako, n'amulabula n'amugamba nti byonna by'owandiika ogira weerekereza omukutu guno. Weewale okuwandiika ku lutalo olugenda mu maaso wakati wa Iran, Israel ne America. Yamugambye weewale okwogera yadde okuwandiika ku bikwata ku lutalo luno. Mwami Museveni bino ebigambo nkakasa yabyogedde mu kifaananyi ekiraga nti amanyi mutabani we. Essaawa yonna asobola okukola statement nezaala ebizibu mu ggwanga. Njagala ojjukire luno olutalo lwa banene. Abaana baali Dubai awo nga bagamba temuddamu tugamba mbu simanya mwalabazi sabasaba. Luno olutalo lwa intercontinental ballistic missiles. Kakati gwe Uganda abasajja nga batuula ku mmeeza yogera ku nuclear toyogera Muhoozi sirika. Muzee agamba mutabani we gusale toleeta ebizibu. Gusale. So mwami Museveni yakoze okulabula eri mutabani we. Si wokka yakukoze ne ku babaka ba parliament n'abakungu ab'enjawulo. Kansooke nzijewo kano then nzije ku parliament. Ffenna tumanyi nti mwami Muhoozi y'omu ku balungi mu kunaawuuza entalo, asuubula n'ezaalayisi zaasobola n'eziyinza okukaluba. Lwaki ngamba zaasobola n'ezaatasobola? Zaasobola ezo ziggwa ne biggwa. Zaatasobola taata yeetonda oba eggwanga ne lyetonda. Muzee alabika yategeeraga luno terulimu byakwetonda. Tebirimu byakwetonda, tozaala bizibu. Ekyo n'akizza ebbali. Kakati ate waliwo bannayuganda ababadde ku mutimbagano. Nzijukira Patrick Mukasa yavaayo n'agamba nti bajjeno nti America kyekola temanyi kyekola, tuyite jeno waffe mulabe oba bino tabimalirize mangu. Kakati bannayuganda nabo bali mu kwebuuza omukulu jeno CDF nga tayogera. Bannayuganda bali mu kwebuuza CDF nga tavaamu kigambo ku luno olutalo. Abaana bagamba CDF nga akuumye empisa. CDF asirika atya ku luno olutalo olunene. Bulijjo agamba America tugyewulira. Vaayo gambe nti ABCD bagamba jeno bino byabanene sigala gy'oli. So mukadde kano bannayuganda babuuza jeno ebibuuzo, jeno tayanukula. Ndowooza ali mu luwummula lwa X, ali mu luwummula lwa Twitter. Agawaayi kansirike oyinza n'okusonga mu Kyagulanyi abasajja nga ne basitulirawo obusungu bwabwe. Oyinza okwogera ku kino abasajja balinga nnumba ne basitukirawo katusirike busirisi ebigenda mu maaso tetubiraba. Kyagulanyi byonna bikole tuwulidde baakuyise mu Amerika. Ne kale olutalo lwabano kalugwe tunadda ne tukuyiriba naye nga temutukubidde mu bino. Yes,
nga temutukubidde mubi abakulu baditizi era bali kali akagambo k'omungereza cowards live longer naye kyebeerabira kimu nti they die in large number. Anyway, tuveeyo eyo tujja ku parliament. General Yoweri Kaguta Museveni ng'omusajja omugezi mu nsonga z'okubeera mu buyinza ayina entalo z'atatambaala. Yalabudde dda parliament temugeza temukigeza ne mutuula nti muteesa kubigenda mu maaso mu lutalo olugenda mu maaso. Teyakomyawo n'agamba ne bwe kubeera discussinga ku ntalo ezo temugeza temukikola. Kino kyali kyasembayo mujjukira lwali lutalo lwawa balyoke batuleetere wano baali baki moganizijukizaako baali baki be baleeta wano mu nnyonyi babataasa lutalo bannaye munzijukiza embeera bidde Abapakistani ndowooza abaana ne bagamba Obupakistani nga bulungi ne babuleeta ne omuntu adduse nga azze kunoonya bubuddamu ddala lwaki mumupangisiza 5-star hotel. Ebibuuzo byaliwo nti bano ababunzibunzi barakizale nojja ng'ozze kubundabunda ne bakupangisa 5-star tugamba kasita twatandika okubuuza ebibuuzo bingi palamenti nejja neebuuza ebibuuzo mwami Museveni n'abagassiddamu nammwe baminisita abeefuula mu mwagala okwogera temuddamu siddamu bawulira kakati ne ku luno agambye olutalo muluveeko. Mwami Museveni agambye olutalo mululugeho muluveeko temutuzaalira ebizibu. So ye mwami Yoweri Tibahabulwa Kaguta Museveni nzikiriza tukwate ekkubo atumuteeke ebbali then tweyongereyo nenga nyongera okubebaza mwenna abagenda maaso n'okubeera nga mutambula naffe mwebale nnyo mwebalire ddala basebo ne bannyabo nga tuvudde awo kangende buterevu munda mu ggwanga erya Israeli oba munda mu ggwanga erya Iran. Amawulire ge tufuna okuva munda mu ggwanga erya Iran okusinziira ku basajja baba Iran bagambye nti musooke musale omuliro mwenna ababadde basuubira okuwanika mugira mulindako. Bino byogeddwa omu ku bakulu mu magye g'eggwanga erya Iran ategeezezza nti tebalina kirowoozo kyonna kyakuteeka wansi byakulwanyisa nti era bakukola obulabe oba bakukola obulabe ku ggwanga lino erya America ne Israeli okutuuka ng'olutalo lubakeese. Bagambe tugenda kukekenyeza ennyago tugenda kukuba Omumerika n'Omuyisirayiri okutuuka ng'olutalo lubakeese. Ng'olutalo lubakeese ne balwamuka ne baluvaamu. Okumanya bano abasajja aba Iran bamalirivu ono ategeezezza nti tebafa ku bbanga lutalo lwe lugenda kumala wabula engeri yokka gye luyinza okuggwa nga Iran ewangudde. Bino boyi tebinnaggwa. Omusajja akugambye bano tebafaayo ku bbanga lutalo lugenda kumala bbanga ki ne kye bafaako eki Iran kumaliriza lutalo luno nga yeruwangudde. Ababadde bagamba nti luggwa ddi Wolan omusajja abagambye bino tebinnaggwa oba batukuba oba bakola ki bino biggwa tuwangudde nga Iran ewangudde America ne Israeli. Kino kinaasoboka oba tekisoboke? Teri kitasoboka mu nsi naye ate waliwo kyolaba ng'oli akiremeddeko nga kiyinza okukaluba nga kyonna kyasindiikiriza kuyinza okubeera okulumwa okwabo basaalumanya ne naalumanya.
shit. Yavuddeyo negamba nti kati America obudde buno ekuba malwaliro. Kino kiresewo ebibuuzo bingi eri abalwanirizi b'eddembe okwetooloola ensi. Lwaki America yandibadde ekuba amalwaliro? Bw'eba ekuba enkambi z'amagye, ekuba facilities ez'ebyokulwanyisa, naye si kirungi okubeera nga bakuba ate ba civilian. Kino kiresewo ebibuuzo nkumuliitu, ebibuuzo biyitirivu ebyetaaga ansa. Nga bw'ogenda mu maaso n'okubeera nga wekkanya ku screen, eddwaliro eryo lyakubiddwa era abantu abawerako baalumiziddwa so nga tewaliwo n'abaafudde. Kati ensi ebuuza, America yagenda mu lutalo ki? Naye era abatunuulizi b'ensonga bagamba nti enteekateeka eno Iran yagisookamu. Iran ebadde ng'ekuba randomly, ng'ekuba abantu ba bulijjo. Naye newankubadde Iran ebadde eyina ebikompola byekuba mu bantu ba bulijjo, ate ggwe teweetaaga jjanukula na kuba bifo ng'amalwaliro. Ebifo ng'amalwaliro, ebifo ebyenzikiriza, mizikiti, kereziya n'ebiringa ebyo mu lutalo tebikkirizibwa kuba. America bagamba yandibadde ne discipline mu nteekateeka eno. So olutalo lunyinyintidde. Abantu abasoba kati mu 9 be bakakakasibwa nti bo bafudde. Abasoba mu 9 abantu bali mu kufa. Bino byonna tubiraba nti America etuuse ku kubeera ng'ekuba amalwaliro. Waliwo Sergeant Brian, ono yaweerezaako nga neve mu magye g'eggwanga erya America. Wabaddewo olutuula luno nga lwa bakugu mu magye. Sergeant ono yabuuzizza ekibuuzo. Ekibuuzo kye kyabadde clear. Ng'agamba nti ddala nga America twetaaga okulwanirako Iran? Twetaaga okufiirwa abajaasi baffe, bannansi baffe nga tulwanirako Iran mu ngeri emu oba endala? Omusajja ono yabadde abuuza nti lwaki tulwana entalo ezakatumulwanireko, ezampalaniraako, ne tugenda mu maaso n'okubeera nga tufiirwa abajaasi baffe, America efunamu ki? Kibuuzo kyabadde kinene. Era Sergeant ono yeekalakaasiza ekyaddiridde bebe ebyokwerinda okumukwata ne bamufulumya mu kifo kino. Embeera eno nayo eresewo ebibuuzo. Era bwe bomu ku butambi obuli ku mutimbagano nga buddukira ku sipiidi ey'ekizungirizi nti omusajja ono yandiba yabadde n'ensonga. Olutalo lwa America ne Iran luli kuki? Kubanga gye byava emabega ate Israeli ye yali yeepima ne Iran. N'olutalo olwasooka abagoberera twalubawaako wano nga bateri between Iran ne Israeli. Era emmundu neesekamuko, ebikompola ne biyitiŋŋana. Kakati bagamba nti America okutuula ku mmeeza ne Israeli, Trump ne Benjamin Netanyahu, America efuniramuwa. Era waliwo ebibuuzo nti bannansi ba America bamativu n'ebigenda maaso. Of course tugenda tuukayo. Katulaba katambi ka Sergeant ono nga bamutwala. Katono nnyo then nzije. Israel! His hand! Oh! His hand! Sir. Let go of your hand. Let go of the door. Let go of the door. The senator broke his hand. A sitting U.S. senator just broke the hand of a Marine. Sir. Okay. Control your Senate. We're stuck in the door. Okay, sir. A U.S. senator just broke the hand of a Marine. Hand's stuck. A U.S. senator
coward. That's why you got kicked out, fat ass. Everybody sit down, please. Sit down, please. Everybody sit down, please. Everybody sit down, please. I'm getting out of here. That's fine. Everybody sit down, please. Is your hand okay? Okay. No, it's not. This is disgusting. Disgusting. Just pull it out. Okay, kale. Eyo yembeera. Ne wabaddewo bannamawulire okubuuza ebibuuzo nga babuuza Secretary of State nga bamubuuza nti bannansi ba America bamativu ne kino ekigenda maaso. Bannansi ba America bamativu ne kino ekikolebwa ekigenda mu maaso. Omukyalo ono yawulikise nga nnyonnyola n'agamba nti Abamerica bamativu nakyo ekigenda mu maaso. N'enkula za Sergeant oli Abamerica bamativu naki ekigenda mu maaso ne America kyeri mu kubeera ng'ekola. Mu speech eno yabadde adifendinga omukulembeze Donald Trump nti kyonna kyakola kiri mu mateeka. Njagala tusooke tufuneera akatambi kano. Does the president believe the country supports the actions that he's taken so far in Iran? I think he does, and I think the president knows the country is smart enough to read past many of the fake news headlines produced by people in this room that this action was unjustifiable. Again, this is a rogue terrorist regime that has been threatening the United States, our allies, and our people for 47 years. And the American people are smart enough to know that. And they've also been smart enough to listen to the president himself, not just over the past year in this second term, but during his first term as president, and also for the past 40 years of his life. This is a president who has been remarkably consistent on this issue, that Iran can never obtain a nuclear weapon. And the president tried peace through diplomacy, exhaustively and extensively. Okay, kale. Oyo ye Secretary of State then njagalera nkujjeyo. Era nga tukyali ku nsonga zezimu njagala tubuuze abasirikale ba America bakubiddwa ne bafa olunaku olw'okwosa eggulo. Ebibuuzo byeyongedde okubeera nga bivaayo. Abakubiddwa njagala tusookeera tulabe akatambi kano. Bali bana nga bw'obalaba ku screen. Abo nga bw'obalaba battiddwa. Naye kigambibwa nti si bokka be baafudde, waliwo abalala abaafudde. Then America kino kye yanona mu lutalo. Nyeera njagala gwe mpuliriza ndaba okitegeere nti America yemu ku nsi ezitasobola kuwa mukisa okulenga bakulaba mu nsonga za nuclear oba ofuuse threat era bw'oba owuliriza bakugamba nti Iran okubeera in fact Iran batujju. Iran okubeera ne nuclear ebeera threat eri ensi kubanga tebamanyi kyakukola. Zino ze statement America zeekola. Era twalabe Benjamin Netanyahu ng'avaayo agamba nti bo be bantu abalungi nga Israeli ne America, naye Iran they are the bad guys, be babi. Ovaawo novaayo n'ogenda n'osooka ofuna biki ebikoseddwa. Olunaku olwajjo Iran yakubye base ya America esangibwa Dubai. Olunaku olwajjo Iran yakubye base ya America esangibwa mu Iran. Yagikubye mu kaseera we babadde nga batandise okubeera nga bakungubagira supreme leader waabwe oba abadde supreme leader waabwe amanyiddwa nga Ayatollah Ali Khamenei oba Khamenei. Eno nga bali mu kutandika okungubaga
balumbye ne bakuba ebifo ebyenjawulo ne besi ya America mwe yagendedde. Olutalo luno dulaga luddawa. Olutalo luno dulaga luddawa. Mu kaseera ke kamu nga bali mukungubaga, njagala kutegeeza Munnayuganda waliwo ekiragiro ekyayise okuva mu kooti. Ekiragiro kino nga kigamba kitya? Iran yayisizza negamba munnansi wa Iran yenna sebo oba nnyabo anaakwatibwa ng'oli mu kusanyuka owagira Omumerika kajja kukujjuutuka. Kooti munda mu ggwanga lino yategeezezza nti ekibonerezo ky'ogenda okukwasaako kyakulamulwa ng'amateeka g'Obusiraamu we galamula. Njagala ojjukire nti waliwo abantu abasanyufu ennyo olw'okuttibwa kwa Ayatollah. Bo tobeerabira era njagala onzikirize tuzannyeyo ne bwe tuzannye eddakiika emu osobole okutegeera nti kituufu waliwo abasanyufu ku kufa kwa Supreme Leader ono amanyiddwa nga Ali Khamenei Ayatollah. Katusooke tufuneko akatambi kano katono nnyo then nzije tweyongereyo. We are so excited. Words cannot describe the feeling of the people of Iran. My reaction of this attack is excitement and hope for the Iranian people, for freedom and democracy in Iran. We are here to be the voice of Iranians and tell the world that we want regime change. Khamenei is no longer alive. He is dead. God bless Israel. Thank you. USA! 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 For the first time ever, I feel that I'm getting close to going home. So I will continue coming until Iran is free and I can taste it. Okay, abo be bannansi beggwanga erya Iran nga bagamba nti ffe totubuulira omusajja oyo abadde yatutama bannange kaafe bonga basanyufu ebitagambika n'okubeera nga Ayatollah mugenzi. Kakati abo buyinza bagambye tetugenda kulwanagana na Amerika, tulwanagane nammwe. Imwe kooti yegenda okulamula singa tukukwata. No excuse. Kooti egenda kulamula ng'amateeka g'Obuyisiraamu bwe galamula eri oyo omunnanfuusi omuli w'enkwe. Abayisiraamu mumanyi etteeka eryo bwe ligamba singa obeera munnanfuusi oba omuli w'enkwe. Irani egamba tetugenda kulwanagana n'abantu b'ebweru ate tulwanagane nammwe ab'ewaka. Mugenda kutubuulira mwensi yammwe mugikyawa kutuuka ku kyenkana ki. Then awulutalo mukadde kano we lutuuse. Era njagala onzikirize ssebo oba nnyaba agenda mu maaso n'okubeera ng'otwekaanya. Mukadde kano nsoke nkuyiseeko oba olyawo mu bimu ku ebyo ebitonotono ebitambula mu lutalo luno olwa Iran oba America, Israeli versus Iran. Yabadde embeera etatunulwako wammeeme ntono olunaku lw'eggulo nga bannansi mu ggwanga lya Iran baziika abaana ab'obuwala 165 abattibwa ku lw'omukaaga mu bikompola bya America ne Isirayiri bye baakeera okuyira ekibuga Teheran n'ebibuga ebikiriraanye. Ebikompola abaana byabasanga mu bisulo byabwe wabula abadduukirize bagenda okutuuka nga bangi baluguzeemu obulamu. Bano babasimidde entaana mu kifo kyekimu era n'essanduuko ezaabwe zaatambuziddwa wamu okutuuka mu kifo we baaziikiddwa wakati mu nnaku n'amaziga okuva mu bakungubazi. Abazadde abamu baabadde bawanise ebifaananyi by'abaana baabwe nga mulimu n'abo abaafiiriddwa abaana abasukka mu omu. Entaana baasobodde kusimako 160 kubanga abawala abalala 5 b'ebikompola byabasesebbudde obutasigalawo yadde kwe bayinza okubategeerera.
n'okutuusa kati gavumenti ya Iran obutemu bune ekyabutadde ku America ne Israeli bo bakira abeegaana nga bagamba nti mu bulumbaganyi bwabwe tebajjukira kukuba kifo kyonna wali ssomero. Kyokka wakati mu kwegaana n'ebikompola bibazze baweereza okutuusa olwaleero bikubira ddala ebifo ebirimu abantu ba bulijjo, amalwaliro n'ebifo by'ekitongole ki Red Cross Crescent ababa bazze okudduukirira abafunye obuzibu. Luno lwe lunaku olwokutaano ng'olutalo luno lukwajja nga lusaasaanye n'okutuuka mu Lebanon nga bano Isirayiri kyebakubira kugezaako kweyingiza mu bitabakwatako. Iran nayo tennawummula eyongedde okunyugunya ebikompola mu buli ggwanga eryegiriisa n'abalabe baabwe nga bakuba ebifo ebiterekebwamu amafuta n'ebyo ebibeeramu abakungu ba Amerika ne Isirayiri. Ekitebe kya Amerika mu Dubai ne Saudi Arabia nabyo birugendeddemu. Abantu abasoba mu 8 be baakafiira mu bulumbaganyi buno mu Iran, so nga mu Lebanon basoba 50. Yo Isirayiri ebifo ewaayo teganya mawulire kubikwata na kubisaasaanya wabula nga ababisomolayo bakakafu nti naye abafudde be bangi nga tebikyali bya sserukunduza akunduza ez'abanne ng'ezize zigejja. Okay, kale yeyo emboozi then ngenda kusaba tweyongereyo. Mu kweyongerayo waliwo omuyizi eyafiiridde ku ssomero. Emboozi eno njagala tusooke tugiwulirize, sigenda giwaako nnyo kirowoozo nga tonnaba giwulira. Yafiiridde ku ssomero, essomero lyaggaddwawo ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Muyizi wa kibiina kya 5 yasangiddwa munda nga yeetuze. Ebibuuzo weebiri, tusooke tufune emboozi eno then nzije. We tutuukedde ku ssomero Likololo Junior School Kayunga Gombe mu district y'e Wakiso tusanze embeera ya kiyongobero. Newankubadde essomero lino lya Kisulo tusanze ebibiina byonna biggale nga mpaawo omuyizi n'omu ali ku ssomero lino. Abaana abamu bazze nga bajja okusoma nabo bagamba muddeeyo abasomesa ababaddeyo. Naye nga kitukoze bubiri nnyo Mukama atusaasira tukwasizeko ku bigenda mu maaso. Tukitegedde nti olunaku lw'eggulo ku ssaawa nga 2 ez'ekiro waliwo omuyizi John Terry Kisekka eyasangiddwa mu kisolo ky'abayizi nga yeetugiddemu. Nga yeewanise ku mulamba waggulu naye ng'asobose olulimi soko n'amusalayo n'agwa wansi. Kyatwewuniikiriza nnyo omwana omuto okutuuka okwetuga. Ekyamazima tetwategedde kiki, tetwategedde kyamuviiriddeko kwetuga. Ono ng'abadde aweza egy'obukulu 15 ng'asoma kibiina kya 5 abadde kyajja atandika okusoma ku ssomero lino. Yazze ttaamu eno, so ayinza okuba yazze n'ebizibu oba oliawo okuveeka oba omuzadde teyayogera naye kikwatagana ku ssomero. Kwegamba byonna tubyebuuza bwebuuza. Ayinza okuba omwana aliko ekyoyo ekibi ekimutambuliddeko ekyazze nekimutambulirako kuba omwana mupya nekimuleetera ekyoyo ekyo kukola ekikolwa ekyo. Kigambibwa nti Kisekka okwetuga yasoose kugenda ku muzikiti banne gye babadde bagenze okusiibulukukira. Nayagala ogoberera banne ku muzikiti, abasiibulukukira ku muzikiti. Kati ne bamugamba bwe tuli musiraamu ddayo. Kati ye mukumuzza n'agenda wa? N'agenda mu ddoomu. Mbu metroni n'amubuuza onoonya ki? Ddayo ku ssomero. N'agamba anoonya ekitabo. Kigambibwa nti banne abalala babadde bagenze kusoma bitabo olw'eggulo bwe baakomyewo ekiro mu Kisulo be bamulabye ng'alengejja. Takomyewo nga tamanyi nakiri mu ddoomu naye ng'ono yeggalidde kitegeeza yadesa ya prep. Betwogeddeko nabo batubuulidde nti Kisekka tabadde na buzibu bwonna ne banne nga tebamanyi kyamuviiriddeko kukola kino. Abadde n'omukwano ku banne, omwana ng'ayagala banne, omwana agula n'ekyokulya n'awa bannajja ne banne. Olabira ddala nti ali friendly, musanyufu, asumbwasumbwa ng'omwana era emize gy'abaana nga w'ogimanyi. Waliwo abateebereza okubanga obuzibu bwavudde waka omwana ono gy'ava era ne basaba abazadde okwogeranga n'abaana baabwe nga tebannabaleeta ku ssomero. Abazadde nti bafeeyo nnyo okubuuza omwana ekintu kyayagala n'essomo lye yeetaaga.
kiyinza okuba kyavudde nga bamulese mu ssomero naate talyetaaga. Amanyi famire zibamu n'ebizibuzibu ng'oluusi waliwo yali yeetuga nga temumanyi oli yeetuga bwe yeetuga n'omwana nekimukola ki ekimulonda. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Rachel Kawala atubuulidde nti babakanye ne kaweefube ow'okunoonyereza ku musango guno. Abantu babiri okuli metro w'essomero lino erya Kololo Junior School ne director ow'essomero lino batuyambeko mu kunoonyereza nga naye tukyanoonyereza okuzuula kiddala ekyaviiriddeko okufa kw'omwana ono. Mu kaseera kano omulambo guli mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Okay, kale emboozi simanyi ndowoozayo gy'oyina ku mboozi eno, simanyi ndowoozayo gweri ki ku mboozi y'omuyizi ono. Nja kusaba ogende mu comment section ogimpe, era njagala munzikirize tukome wano, tugenda kukomawo n'ebintu ebirala bingi nnyo nnyini ddala. Nja kusaba wekumire ku mukutu guno, yenze Sajime. Katonda omulungi ow'ekisa abatuwere bye musinga okubeera nga mwagala. Tugenda beera nga tudiŋŋana mu mboozi zigenda okubeera nga ziddako. Morgan waali bulungi nnyo, enteekateeka muyinza olaba nga zikyuseemukko wano nga mu vidiyo eno, naye ensonga y'amasannyalaze gammwe ag'e Uganda.